Omazambanga nga webuze bibuzo na yunga tulila kundi wamu kakati funda chitabo cho wamu ne kalamu hotele mchibina nga bakubi kuri obuziba bwe kibuzo eche chibadu chikutawanya bulilako mo program buzo msumbao tubaniriza nyo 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 omukasera kanu mprogramu inganzi programu ya buza msumbao mwanjizo wa programu siri mlala yeze wish him a beautiful fortunate na hawe class representative kutadeni klasi cha wafe pasa Victoria Chilabo Chintu wamu no moyo omtukuvu wali na uwoli wali aine chibuzo chisindike kulotu msavutano muenda emwe mirundi ya sato muenda mnana msavu then chisindike WhatsApp oba SMS chijia kuwanga chituka oba SMS tijia kubanga chituka bulungi nyo. Atari kutuwa lakade, muzikili za temba, tuseko klasi chafe. Daya tubuze kwa, tusobolo kubanga tukenda maso nukuiga. Pastor Vicky, Yesu yebaziwe. Amina nyabo. Sanyi sokula ba. Kali nyabo. Neba za nyomu kama, tusoboze sezo kubira wanonate, uluna kuolwa lero kuprogramu ya fe ya buzo msumbao. Era nyaniriza bulimuntu yenna, ya tuoseda. Njagalo kwa agaliza programu enonji, eyo kuyiga, eyo kusumululwa, programu eyo kuchusa abalala. Mukama abampere nyomukisa. Amen. Kwa nogu wangenawa ya katwe gatako, da walimu kamoli, lewonawa osinzi dokubango uliriza kwa techitabu cho, kwa tapenio, kwa tabaibulio, ate tukende mkasera kalonji, akukubanga tuiga. Jukila, eno jetuita evening class program, kasera kabaka kuiga, ate te wali muizi, aingiranga, taina chitabo, taina kalamu, taina baibuli. Bie tagisa, they are the only requirements for the program. Tweanziza. Dokera dara, abimbikuwa na balonji, abauliriza. Onomisa gama nti Yesu yebaziwe, nzembuza nti, okolo otia, okusonyi wa muntu ya kolo bubi. Osavye, osivye. Na ye chule kumutima, chile nadeko, ila ebiro otovyo na vilaga sinasonyi wa. Tumba, chibuzo chidajolinga, unumiza abuza nti, akola atia okusonyi wa. Omuntu ya mkolo bubi, asavye na asiva na agala sunwe na ye chule bubi, chile mede kumutima. Echuli chilemedde ku mutima era nebiroto byafuna byonna biraga nti tanaba kusonyiwa byonna byafuna bimulaga nti naye mbutuufu tanaba kusonyiwa agamba nti akola atya kubanga ekyokusaba n'okusiiba kyakikoze simanyi wanga bwatyo bagambye osabye osiibye naye ekiri ku mutima kiremedde ku asabye asibye kiruyi ku mutima kiremeddeko kakati ekyo nga bwe ntero kigamba wano nti bwe tutuuka kuku wangula omuze gwonna oba ekibi kyonna mu bulamu bwaffe tuyina kukiteera Katonda yekka y'asobola okitusumululamu kati ngo utasonyiwa mwoyo mubi nnyo munene nnyo tibwe gujja ne gukwata omwoyo gwo Katonda ika yasobola okutaasa bwe tuba tusonyiwa kati soke tugende mangu kati soke tulabe Bayibuli kikye tugamba mu Matayo 5 olunyiriri olwana mwenya Matayo esula ya 5 n'olunyiriri olwana mwenya Matthew chapter 5 verse 44 watuseo mama ntuseo agamba nti naye nange mbagamba nti mwagale nga abalabe bammwe musabirenga ababayiganya mulyoke mubeerenga abaana ba kitammwe ali mu ggulu kubanga enjuba ye ajakiza ababi n'abalungi abatonyeseza enkuba abatuukirivu n'abatali batuukirivu okusonyiwa 1
njagala okirabye nti buli lw'osonyi w'omulabe wo kikufuula omwana wa Katonda. Tuli fenna okusonyiwa buli lw'osonyi w'omulabe wo ekyo ky'oba okoze kikufuula omwana wa Katonda. Mbukubanga ne Katonda waffe asonyiwa ababi n'abalungi, abatonyeseza enkuba abalongoofu abatuukirivu n'abatali batuukirivu. Ontegedde? Waliwo omuweereza wa Mukama mu Bayibuli muno yagenda ewa Yesu, yali Pawulo, n'amubuuza namugaana ye Mukama, omuntu tunaamusonyiwanga emirundi emeka? Pawulo ono naye yalabika akooye nga waliwo abantu uno nakuteekako kino ekigambo, oli nakwogerako kiri, oli nakukola kino, oli kwegamba ensi, kwegamba ebintu ebyo mwebiri. Naye Pawulo abuuza Yesu namugaana ye tunaasonyiwanga emirundi emeka, tusonyiwenga emirundi musanvu? Yesu n'agamba, yali Pawulo yali Petero omu kwabo, ndoza yali Petero bano abatume Na Yesu n'addamu Petero n'amugamba nti, Petero, bw'oba wakusonyiwa muntu olunaku lumu lwokka bwe luti, ojja kusonyiwanga emirundi musanvu, emirundi nsanvu, emirundi meaning 49 olunaku lumu lwokka bwe luti. Naye nga practically omuntu asobola okunyiza emirundi 49 olunaku? Tekisoboka. Bannange n'akunyiza n'obala, ogwo nno bannange gumu n'akomawo, ogwokubiri kale nkusonyiye, egyo kati nno mukaaga, egyo kumi, kikumi, kikumi mu gumu, kikumi mu nsanvu mu esatu, bibiri, bisatu, bannange kale tekisoboka. Naye lwaki Katonda agamba Petero bw'atyo? Namugamba nti ogenda kusonyiwa emirundi musanvu, emirundi nsanvu, gy'emirundi 49, ate lunaku lumu. Amuwa fomula ya lunaku lumu lwokka. Namugamba bw'oba wakusonyiwa olunaku, egyo gy'emirundi gye njagala okole ki? Osonyiwe. Tuli fenna. Kati ng'olabira ddala ekintu Yesu kye yali atuyigiriza ng'agezaako tugamba nti okusonyiwa efuuke lifestyle, kugamba kifuuke kitundu ku bulamu obwo. Omuntu bw'akusonyiwa ku makya sonyiwa, bw'akunyiza ku makya sonyiwa, bw'akunyiza mu ttuntu sonyiwa, bw'akunyiza akawungezi sonyiwa. Ontegedde? Kubanga y'engeri yokka gye tugenda okwekuuma nga tuli baana ba Mukama. Kitegeeza y'omulaba asobola okusiikuula omuntu yenna n'amukozesa ekintu naye nga papasire anoonya mutima gwe. Ontegedde maama? Sitaani ate naddala mu biseera bino byetulimu eby'enkomerero atambuza omuntu n'amugya yonna gy'avudde n'amuleeta n'akuwa ebigambo, naye ng'ekigendererwa ky'ebigambo bye bakuwadde kukutabangula mutima. Omalirize nga wakiri oyina gw'okyayi era ogenda okuddamu okusanga omuntu oyo kubanga baakuwadde dda, tenbaga nti o munnange w'otabadde. Fortunate kyayogedde wano omanye nti bw'agenze bw'ati naakola bw'ati na n'ogamba fortunate yennyini oyo yennyini ono omukyalo ono gw'omanyi ono onaatera okuyita wano ojo gwentegeeza. Kati ogenda okuddamu okulaba Fortunate nga teweetaaga kuddayo mutunulako, sitaani ng'amaze okuteeka obukyayi mu mutima gwo olw'ebigambo bye bakuleetedde. Sitaani bw'atyo bw'atukola, naye nga at the end of it all nga ayagala otabanguke, kubanga akimanyi bw'ona otabanguka ojja kuba oggulira oluggi emizimu emirala okubanga giyingira obulamu bwo, gitandika okubanga gikutulugunya. Ontegedde? So ab'emikwano tuyige okukuuma emitima gyaffe nnyo nnyo nnyo. Wanaagambye musonyiwe abalabe mulyoke mubeere abaana ba kitammwe. Ebiseera bye tulimu
twetaaga nnyo okufuuka abaana ba kitaffe ali mukulu, waleme kubaawo kintu kyonna kyonna kiteeka bbala ku mutima gwo n'osigala ng'ogamba oyo sigenda musonyiwa, ono nkoze ntya. Kati bambi omwana ono agamba agezezzaako, naye kaakati njagala osooka otegeera ebintu bino, ebbanga ly'osigala nga ekintu ekyo obulumi obwo ekiruyi ekyo nga kiri mu mutima gwo, eryo ly'ebbanga ly'omala nga sitaani akusibidde ebweru mu nnyumba ya Mukama. Akugamba gwebeera eyo kubanga obukyayi gye bukoma okubeera mu mutima gwo, ekyo kikumala bumazi okudisqualifying okujja mu baana ba Mukama, n'ofuuka wa kumuliraano ate n'obeerangako just ow'okumuliraano. Naye ekyawandiikibwa kigamba nti omuntu yenna atakola butuukirivu oyo, kankisome busomi dduka mu bbaluwa ya Yokaani nsooka, kino kankikusomere mukwano, olabe sitaani gy'akutwala, manyi ye yajja kubba kutta na kukkiriza, kati ako kaasigala ng'akukuumidde mu mbeera eyo y'aba akola. Otuseewo ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula ey'okusatu, tugenda kulaba olunyiriri katulaba olunyiriri olw'ekkumi, katandikire ku lw'omwenda n'olw'ekkumi. Uliriza Bayibuli bw'egamba, otuseewo First John chapter 3 verse 9 and 10 agamba nti buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi, kubanga ensigo ye ebeera mu ye, so tayinza kukola kibi kubanga yazaalibwa Katonda. Kuki n'abaana ba Katonda n'abaana ba Setaani kwe balabikira? Buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda, newankubadde atayagala muganda we. Olaba lwaki sitaani afuba okukyayisa abantu? Akimanyi nga kasito kyawa omulala gwe ng'akufulumya ennyumba y'abaana ba Katonda, obeere ebweru. Kyokka eno mu nnyumba we wali obukuumi, we wali obugabirizi, we wali ekifa kya Katonda, we wali buli kirungi kya Mukama. Ontegedde mukwano? So ekyo tukyekuume. Sitaani akulemesezza okusonyiwa omuntu oyo, muntu ki oyo gwagambye amulemye okusonyiwa? Tamutaddeho agamba omuntu akola ki okusonyiwa omuntu yamukola obubi? Nekyeyamukola tetwakitegedde, kyeyakukola tetwakitegedde. Naye nze okusinga njagala otunuulira obulamu bwo, oli alina kyeyakola, oyinza n'okwesanga ng'oba oliawo takyakijjukira na kukijjukira. Okimanyi nti tulina abantu be tunyiigira naye nga tamanyi na kumanya nti yakunyiiza? Naye gweno n'omunyiigira. Tuyina abantu, nakugamba nasanga omukyala ng'akaaba amaziga yajjango banva ku kituuti, najjanga ngoba naga musumba, musumba ebigambo byoyogedde, musumba musumba ebigambo ebyo biikutteko nnyo, musumba tumba nsazeewo okusonyiwa olusajja olwo, ndusonyiye Mukama, ndusonyiye sajja olwo, ndusonyiye. Naakaba amaziga ne mutunuulira ne ng'akamuwa etayimu, bwe batyo nze mbawa tayimu n'amala okukaaba baasi nagakaaba naawe nze nabikaabakaaba dda ne nkoowa. Kaakati ne ŋŋamba owaayi kirabika kino kimulumye nnyo, kansooke muleke. Manyi baatugaa nti muntu bw'akaabamu aweweera, naye akati kamuwe tayimu. Kati bwe yabanga asirika temugamba ye bannange lusajja ki olwo, lusajja ki olwo olwakunyiza bwe munanga musumba lwafa, musumba lwafa. Ne ŋŋamba Katonda wange, ebbanga lyonna osibye omuntu ku mutima naye nga ne gw'osibye ku mutima yafa dda. Musumba yafa, yafa dda, olusajja lwafa dda. Naye ng'agamba musumba, lusajja olwo ndusonyiye, ndusonyiye. Kati teŋŋamba ne sitaani oli mubi, ne gw'onyiigidde yafa naye omutima gumusibye. Simanyi otegedde? Kwegamba sitaani ye yajja kubba kutta na kuzikiriza. Omukyala ono sitaani yali yakwata omwoyo gwe n'agusiba enjegere nga tayina mirembe, tayina ssanyu. Bw'onyiigira omuntu munnange naawe oba tokyadi, toba na mirembe mu mutima, toba na ssanyu mu mutima gwo, kyokka onyiize
toina mirembe, toina sanyu, bwonyi gide, alimo kulia kunywa. Wafada, no kufada. Katiruli no kufaru aliru wafada. Kama tufasile msumbi. Tamanyina jeruli. Obalu wegende la damu guru. Obalu limu ge, tamanyi. Niena aliena alimburu ni kumufu. Kumufu. Kama tufasile. Kimanyo la basitani buatu siba. So, ave mikwano. Olwa alero runu Katonda nga bwali omulamu. Tunonyo kubera abana ba Katonda. Tuli musawa ya kukwata busika. Togeza nofiru obusika, togeza nosubu obusika. Bwogaana okusonyiwa muganda wo, n'onyigira muganda wo. Kikufulumye nyumba y'abaana ba Katonda. N'otandikira okuwa mantira ebweru. Ebweru teri mirembe. Ebweru waliyo mulabe ajja kutaagula. Tukirize tusabe ekisa. Ekigenda okusonyiwa abalabe baffe. Tero kugamba nti obutuukirivu tetubukola maanyi gaffe, obutuukirivu kiba kisa. Genda maaso ga Mukama omugaye Mukama, okusonyiwa kunnemye. Katonda atumanyi, Katonda amanyi obunafu bwaffe. Beera open eri Katonda omugaye Mukama, nnemereddwa okusonyiwa omuntu ono, neejangu ompe ekisa ekimusonyiwa. Nga bw'ogambye nti osabye osiibye naye kigaanye. Muyito omugenzi jamu guno omutima ogutasonyiwa. Katonda akuggyemu ogwo omutima. Ate bw'amala ogukuggyamu, akuteekemu omutima omupya. Ngeye Mukama, mpa omutima omupya ogusobola okusonyiwa omulabe wange oyo eyanjogerako ekigambo, eyankola kino na kiri. Saba ekisa, Ngeye Mukama, mpa ekisa. Nsonyiwa omukyala oyo, nsonyiwa omwami oyo. Ebigambo bye yayogera na buli kintu kyonna kye yankola. Bw'amala okuwa omutima omupya, mugambe nteekaamu omwoyo wo. Omwoyo wa Katonda bw'atuula mu ffe, yatusobozesa okutambulira mu mateeka ga Mukama gonna. Bwe kuba kusonyiwa, n'akwanguyiriza, kubanga ye omwoyo omutukuvu asobola okusonyiwa omuntu ne bw'aba yakola ki. Naye waliwo abantu abamu bambi nga mbutuufu n'ekintu ky'onyiikidde omuntu nga tekiriimu. Nga tekiriimu. Ontegedde? Nga tekiriimu. Tulina abantu nga babattidde abantu baabwe naye ng'agumye n'asonyiwa. Abantu basonyiye ebintu ebinene gwe kankubuulire. Naye oyinza okwesanga nga gwe olwaleero ekikulemesezza okusonyiwa nga kintu kitono nnyo. Ontegedde mukyala Fortunate? Omanyi ndoza kambaweko ku bujulizi olunaku lumu kyala Fortunate ate tonsekerera. Osekera wenviira ku bujulizi buno. Njakwekuuma. Ogenda? Ogenda kwekuuma. Nze sifaayo kambuwe, waliwo agenda okuyambibwa. Sitegedde lwaki omukyala oyo alemeddwa okusonyiwa, naye ebimu ku bintu ebikyaleme ebiremesa ennyo abantu okusonyiwa bebaana bebayiye. Yes. Ate omuvubuka akuyiye, ate bw'ogira bw'oti ne mwesanga mu kubo, bw'ogira bw'oti n'omulengera mu nsonda ya church esembayo, bw'ogira bw'oti n'omusanga ku dduuka nga musula ku apartment y'emu. Ontegedde? Kakati ebintu bino bwe nkugamba okusonyiwa, mmanyi obuzito bwakyo. Obuzito bw'omutima nga guyulise mbumanyi. Ate mmanye ekisa ekisobola okuyamba omuntu wakati ng'oli mbulumi, ne wabawo ekisa ekijja ne kisobola okuyamba omutima gwo ne gusobola okusonyiwa omuntu. Byombi mbimanyi. Kuba nze sayidi zonna nagwayoko. Era olwaleero bw'olaba ngamba abantu okusonyiwa, nkikugamba olw'okubanga mmanyi waliwo ekisa ekisobola okuyamba omuntu. So olunaku lumu nga nzija nga nfuna omwana mulenzi, omwana nga ampaana ebitaliiyo. Kumacha mutuntu akawungezi, banange Viki, banange Olimboko, banange Kagambo, bakayita abo baka. Omwana oli nampaana. Nange of course bwe bakuwaana nange naawe oddamu amaanyi. Nange Olimboko ne kaka n'oli. Kakati ne nziramu amaanyi. Ye omwana ambye njagala kuwa saa.
ningamba ate mune bobera singo nofuna ganti ayagala kuwasa olaba ngo kafuddeko obviously kakati tutambudde bwampana olunaku lwakya lumu kyankola bubi nnyo deeti eyo saagiwandiika wansi oba wagiwandiika naye omwoyo mutukuvu yakwerabiza amaanyi agagiwandiika tegaaliwo obwongo obuwandiika bwe butaaliwo kaakati mba ndi mu church fortunate kankubuulire mpulira tuli mu service egenda maaso saawa etuuse baleeta abagole omwana nayimirira naga bannange ekiseera kyetulimu kyabagole ate bwe baba bakukwanye bannange n'owulira abagole kugana naawe muudu oba okola ki ogiwulira okuba engalo ng'omanyi nti eziddako zaani zange tukugamba osiga nyingi osobole okuwulanyo osiga nyingi osobole naawe okungula mu biro byo ate olengera oli mu sizoni bannange ne bagana tugenda kulanga abagole nensanyuka bannange mukube mu ngalo nkubye mu ngalo ngenda okulengera kyu ey'abaana abagole abajja okubalanga ng'ono ampaana mwali ne ŋŋamba ye ate ono yatuusa dda atya mu gurupu eno mu mutima gwange omwoyo omutukuvu nanga nti oyo gwe bagenda okulanga Jesus Christ naye nga sikimanyi mu kanisa mwensabira nga mwazze bamulangire mu saavisi nga ntudde simanyi okitegeera bulungi obudde bwali misana saawa awo nga musanvu awo naye nalaba ekizikiza nga kikutte ekkanisa gw'omanyi okubeera ku ntebe ng'otudde naye n'owulira kamunguluze naye ng'otudde oli ku ntebe onange kiseka nze nakuvuddeko dde oba osekaseka nze nina gwe nyamba kaakati ne ŋŋamba katonda wange kikino ne mpulira obulumi mu mutima gwange bwe sisobola kunnyonnyola kwegamba eyali akiyiseemu yekka yasobola okigeraageranya kubanga ate oyinza okusanga neyakiyitamu ng'ate teyayitamu nze kye nayitamu but it was pain empulira obulumi eŋŋamba mukama omwana mulenzi ono bulijjo abadde ampaana naye ng'ate ayinayo n'omulala gw'awaana ng'embooko ziri nyingi kati eno yo yansinze ate omutawaana nze teyaŋŋa nti praise god mukama yakuŋŋaanya wali mbooko olinajja nga ye muggo simanyi kyonna kyeyansinga yakinsinga nenzikiriza kaakati nempulira nga sibitegeera ntudde ndi mu kyaki sikyalaba kamunguluza nkutte buli kimu kyonna ndi ku katebe eyali alanga nno n'abaka omuzindalo ng'alinga gwe baasasudde naga halleluya abooluganda tulina wana abagole bannange n'alyoka asikayo omwana omulezi n'alyoka amuwaana wali mumulaba yakyamawa n'akola statement naga bonna ababadde bamwesunga olwaleero bibasaza ndi mu kibiina nkanula amaaso maama seka emusomba oli mukazi otuuka nga tulina kyakola kati obeera gwe wandikoze oti nensiriikirira bwe nti ne bamugjayo ne bamulanga bulungi nentunula nga yejje yennyini ne basikayo omwana omuwala oyo saamwetegereza nnyo amaaso nkugambye gaali tegakyalaba nzijjukira kimu yali mweru nnyo nga nsinga obweru nenzikiriza nti viki bankoze eki bansinze okusinza obweru sitaani n'alyoka njiira ebigambo naŋŋamba nti oli muddu gwetwa nti gwe oli muddugavu oli mubi toyina magezi kwegamba sitaani n'andaga obutaliimu bwange oba okitegedde tuba tukyali awo omukyala n'agamba kale bannange njagala buli omu akwate ensigo tusige mu bagole bano embaga eno twagala ebeere ya kitiibwa nnyo tusobole okulumya sitaani mu buli ngeri yonna naye ng'olowooza sitaani waawa gwe baali balumyawo era ffe bebaayiwa
mulumye sitani. Sitani yali agenda kujja kumbaga, fefe twali tugenda okulumwa nga bamugatta. Of course. Nzatada at least awo nawo manyiwo walumawo. Bwebalenya. Kakati, baba bagamba okuwa sente, ne mpulira munze ddoboozi nga ligamba. Ne ligamba nti, Vicky, kwata sente, osige mumbaga eno. Banange nawulira ne ngamba sitaani ekyo nkikutula mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ne ngamba nze gwe bayiye ate kati nkwate ssente nsige mu mulenzi y'omu. Ne ngamba ne kiki ennyo. Ne nsiriikirira eddoboozi ne likoma ne mpulira scripture eri mu Luzungu yajjira mu Luzungu egamba "If you love me, do my commandment." Somewhere in John 14. Nga Mukama ate kakati ogaseeko ebyokwagala gwe twa nti nkwagala. Nangamba kati bw'oba onjagala kola kye nkugambye. Bwe nawulira statement mu bulumi ne nkwata mu nsawo mu bulumi. Ne nkwata ssente ze nnalinamu ate mba nkyetooloola onaazisolooza n'antuukako. Naye ne ŋŋuma ne nziteeka mu gundi we baali basolooleza. Bwe mmala okuteekamu ssente ziri okumanya Katonda mu ggulu gya. Ne mpulira obuzito buli bwe nali nfunye mu mutima bwe nkugambye tisobola kunnyonnyola. Owulirange oguyinja ogutudde wano owosizanga n'okussa tosobola ng'owulira. Naye nagenda okuwulira oguntu ogwo nga ng'ekintu kiringa ekiwewuka mu nze yadde tekyavaawo kyonna but at least I got relief. Ne mutandika okulirako ku mirembere mbaawo amaaso ne gatunula kati bulungi. Gwe kankubuulire bwe tukugamba okusonyiwa waliwo moments z'otuukamu nga ne pasita bo tasobola kuyamba nga ne ba prayer partner tebasobola ng'ekigambo kyokka ekiri munda mu mutima gwo nga kye kisobola okuwanirira. Kakati ne nsirika ne ŋŋamba Mukama sente ziwaddeyo naye bwe mmala okuwaayo nga bwe nkugambye oli eyali ku kituuti wali naga nti bannange tusabire abagole bagende beeyagale naye olw'okuba nali mmaze okuvaako ekintu kiri ekyali kitudde mu nze kati ne mpulira ekisa kye saamanya gye kyava of course omwoyo mutukuvu ye yakimpa ne mpulira okusabira omwana mulenzi ono omukisa ne nsaba essaala ne mwagaliza buli kirungi kyonna ng'omuntu bwe bandikugambye nti weesabire. Okumanya muggulu waliyo kati maze okuteekayo ensigo ŋŋonze naye ne nsirika nga ŋŋamba naye Mukama kiki ne mugamba kati lwaki oŋŋamba oku mba nsiriikiridde bwe ndi ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba nti ate kati ensigo giteeseyo naye kati n'omwana mulenzi oyo musonyiwe. Ne ŋŋamba Mukama ayina kusooka kujja neetondere yamenya omutima kati ate nze musonyiwe bw'anajja na yeetonda ŋŋenda musonyiwa. Omwoyo omutukuvu n'ŋŋamba Vicky nze bwe nnali ku musaalaba abankola byonna bye bankola tebaasooka kujja kunneetondera naye nabasonyiwa olw'okubanga yere lyali ekkubo ery'obwakatonda lye nnina okkwata. Ne nsiriikirira bwe nti omanyi okubanga ng'olinga atudde n'omuntu ne mugamba tebaasooka kujja kwenenya naŋŋamba ye tebaasooka kujja kwenenya ku musaalaba nasonyiwa abalabe bange bonna nga tewali n'omwaŋŋambye nti nsaba kunsonyiwa. Ekintu ekirala kye yaŋŋamba kye nawulira obulungi naŋŋamba nti Vicky ku musaalaba egolokoza ensi nali ngikoze ebirungi ontegedde nga abalwadde mbawonyeza buli kintu kyonna nkiwonyeza naye ne ntuuka okugenda ku musalaba nga benkoze obulungi ate be bantuusiza ku musalaba naŋŋamba ate ekirala kye njagala otegeere senga saasonyiwa ku musalaba jjukira nkoze ebirungi naye banyambudde bandese bukunya bampanise mu nsi yonna naŋŋamba okusonyiwa kyekyokulwanyisa ekyampanguzisa omusaalaba. Amen.
nakenda mpulira amaloboozi ago nga munzi omukka gukola ki ng'omukka gukendeera pressure yali munzi manyi waliwo pasita wange olwaleero abadde atusomesa nanjigiriza baaluuni naagala nti baaluuni bw'ogiraba walinga ezimbye bweti etiisa ulaba oguntu buzimbye guti ontegedde naye n'omala ogisumululako bw'oti olowooza nga mulimu ki mpewo njereere sirikiridde ne ngamba ye pasita wange leero ate ng'aleese okubikulirwa ekintu kinene bwe kiti naye ng'olowooza munda mulimu ki mpewo kati sitaani naffe ajja n'akuzimbya naye nawulira nge munze bw'eba baaluuni ng'etandise okukola ki okugwamu omukka naye mpulira nga ntowolokose omwoyo wa mukama nanga bwe nategeera nti okusonyibwa kwe kwawanguzisa yesu omusalaba nenzijukira yesu bwe yaswala nenzijukira bwe baamuleka obukunya mwana wa katonda neŋŋamba nange sitaani bw'oba oyagadde kunteekako kiswalo bwe kibanga omusalaba yesu gwe gwakusonyibwa kwe kwawanguzisa yesu omusalaba nenzijukira ng'olwaleero yesu kabaka wa bakabaka neŋŋamba kanzikiriza enswale nkiyitemu naye olunaku lumu sitaani ndikwata obujulizi buno ne nkukubisa ate era kyeva olaba obujulizi bwange buno mbuwanyi yes era butuyambye ontegedde yes kati okusonyiwa kyekintu ekiwangula omulabe n'omuteeka wansi kankubuulire mukyala Fortunate bwe nasonyiwa omwana mulenzi oyo ate nno kankubuulire tolaba nti tuwoza mbu omusonyiye era naŋŋamba n'okuŋŋamba musabire tandika omusabira naye bannange gye nakoma okusabira omwana mulenzi oli ebya ddala omutima gwange gye gwakoma okutowolokoka kubanga nakugamba okusonyiwa kusumulula amafuta aganyiga ebiwundu ku mitima ebiwundu byo ne bitandika okukala buli lw'osonyiwa kati gye nakoma okusabira omwana mulenzi ono bannanga omutima gwange ne gugenda nga guta ne mpulira obulumi nga tebukyaliwo ne ntuuka olunaku lumu ne ŋŋa mukama omwana mulenzi oyo mmusonyiye era mpulira mwagala n'agamba okakasa ko nze mmusonyiye era mwagala olunaku lukya lumu mba ntambula bwe nti nve eno bwe nti okutunula eri nga ani ajja nga yeye nga yeye empeta eriwa kugamba ku ngalo ngalo yakono ng'ekakasa nti ono yakola ki awasa yagenda naye simanyi bannange nempulira okwagala mu mutima gwange ate okwagala nga simwagala nti akomewo naye nga bona osanga owooluganda yenna neesanga mugudde mu kifuba oba otegeera kyenkugamba naye nga simugwamu nti adde mwanjagale mugwamu kati nga mukwano gwange yenna gwe mmanyi n'olwaleero tuli ba mukwano amen ontegedde ntegedde bulungi kati okusonyiwa omwoyo omutukuvu bwato bwatuyamba naye nange kyantwalira okusaba katonda nzijemu guli omutima anteekemu ate omutima ogusonyiwa era okuva awo katonda n'atandika okuŋŋamba gamba abantu bayiga okusonyiwa n'olwaleero mbagamba webale kutugamba amin olw'ensonga eyo katugendeko mu bureeka b'emikwano ate tujja kukomawo tweyongere okuba nga tuyiga mu linnya lya yesu oli mu program buuza omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu buuza omusumba wo omaze ebbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya buli lunaku mu program buuza omusumba wo